Uri ku Ugandan lifestyle amanya nzisigaba mulishide mwabale kulaba kosa no goberera embozo nazi tubera atubateriddeyo e gentu senago gomwami Ashburg Kato ndoza mumumanyi ononono nga yakwatidwa bamuvunana musango ki bagamba nti gwe oli aka oli mukwakinga oba ku akinga accounts z'abantu ono account ya mukwasiza ekigabibwa okuba nti nno gye yasobodde okuba nga akinga ey'omwami amanyikiddwa nga Stanley Ndawula nonno emabega kawe yavaayo n'alumiriza omugagga Sudhir kosa ne mutabani we Rajiv ng'agamba nti baneeno balina ebintu byebakola bebakiri emabega naye bwe bagenze mu maaso n'okunoonyereza bagenze okizuula nti no Ashburg Kato yandibanga yali mu luno olukwe olw'okuakinga accounts eza Facebook ez'abantu abamu kati tumanyi misango wa giginaggwera naye nga tukyalinze tulabe ki ekinaaba kiddako oba ekinaagenda mu maaso omusajja yaakamala okufuna emmotoka emmotoka ekika ekya BMW kati wuuyo wulira sinaga zaalimu mu butuufu ebizibu nga byakujjidde ate ebizibu tebimanya nnyumba mbi okuva weyava mu nkambi eya People Power erijjukira gye yasooka nga buli kimu akikuba akizeeyo buli kimu akyogera akizeeyo paka weyavaayo mwattu n'agenda saidi zeeyo ne bamuwa ente kossa n'ebirala ne bamuwa laptop ne office wasobola okugira ng'akolera emirimu gye ng'agamba talina projects nyingi nnyo zaagala oteeka mu nkola kati olunaku olwaleero biriwe bityo mujjukira wali eri bwe yali ng'agenda oku UBC ng'ayinayo show era baamukwata ne bamugamba aha tuwe empapula n'ebikwogerako ebikukkiriza otambula oli essential worker nga mubutuufu tabiina era webatyo emmotoka ne bagiwamba kossa naye omutuusaako obuvune kati mu kiseera kino eno kyekyo ekiriwo tetumanyi oba anaasobola okuteebwa amangu oba bineeyongerayo ne bigenda mu maaso nga tukyali ku nsonga ezo ate yo program emanyikiddwa nga Full Blast enonono ngeri ekolebwako Fullfigure kossa n'omwami amanyikiddwa nga Godfrey Seguya yekayibanda enonono nga yalinga ku bukedde tu kati bano baabaddewo n'omusumba amanyikiddwa nga Martin Sempa Pastor Martin Sempa bano bayombye kate ebifuba bibabugume gwe mbuuza nga bibabuguma nani Pastor Sempa kosa ne Fullfigure Pastor Sempa buli muntu avaayo yalaga nti alina kyasobola omukomentingako oba alaga alina kyamukomentingako ate Fullfigure naye buli waawanika eddoboozi mu butuufu aba ayagala erirye lyokka lye libeera liwulikika kati bwe kityo bwe kyabadde ne basooka bawaanyisiganya ebisongovu n'ebinene okumaliriza nga Pastor Sempa alaga nti asabira Fullfigure asobole okutegeera Fullfigure nga ali mu kwewolereza ng'agamba saasoma naye gwe yasoma tolina kyonsinga ng'ono amugamba gwe okyayina okusabirwa n'okunaaza oba okunaazibwako enziro awo olutalo olwo lwavudde mwattu era ne lunyinyintira kati Executive Director wa UCC Uganda Communication Commission amanyikiddwa nga Irene Kagwa Ssewakambo yavuddeyo n'alaga nti nno bano baakozesezza engeri nga mbutuufu eri unprofessional ekyo nno kiba kigenda eri hosti waayo amanyikiddwa nga Godfrey Seguya nti yalese bano ababiri ne bataama ne bakaayuuka ne bayisa olulimi oba ebigambo ebibi ebitalina kuyita kumpewo ebigambo ebyesittaza bitalina kuyita kumpewo kossa n'okukola violence kumpewo ekitakkirizibwa nonno wano bwenjo okwebuliza kati omukyala nga Fullfigure ebya media yabisomerawa tabimanyi okiwea bulungi nnyo ojja kwesanga talina kyamanyi kati otunuulire Pastor Sempa showe bagibaninga yasalwaki era wajja sigalanga bamukyaza ewalala kitegeeza naawe abatalina waafiirwa show zinyinyi nnyo ezize zibaningibwa mujjukira awo omwami Ramiti ng'akyali awo ku Spark era naye show ye
byalimu omuliro fire mujukira omami oyo amanyikidwa nga katolubwama katolubwama yayagala okulwanagana ne munne amanyikidwa nga bajjo ne bagala ebifuba okuba buguma era we batyo sho ne basooka bagibaninga muko ne bagamba eyo ejira oivao kati awo nonno kiraga nti amateeka gakola gobera yeyo notanika TV yongoroza tebakulaba naye babera bakulaba Godfrey Mutabazi ye yasooka okubeera mu ekyo ekintu era ne bamusigisa omukyala ono kati omukyala yaliwo emirimu agikakkalabya bulungi nnyo era nga n'amawulire agafudde galaze nti neera UCC yawadde ensaale nnyo mu kukangavula n'obutawagira Kintu case mako kosa ne wako kibakola kitegeeza nti UCC eriiso eritadde eno ejjoji yetegereze gamba ani asobya ffe tumukangavule tumukwateko kale bye bifeeyo nze sigaba mulisha.